Alright, abantu bange ensi ekeredde mu mawulire g'ekyewuunyo ag'omuyimbi wa gospel Nakinko gwe bayita Julie Muteesasira eyali ayimba obulungi gospel era nga yali mukyala wa Pastor Stephen Muteesasira okukonfaminga nti muli wa bisiyaga abadde nga alya ebisiyaga era yakubye embaga yakubye ekidaala nakonfaminga ensi nti yava mu bufumbo buno bwe tutegeera n'agenda mu bufumbo bw'abasiyazi. Abantu bangi mulowooza nti Julie okugenda mu America kyekyamuonoona anayiga okulya ebisiyaga anayiga emizeejo nedda bambi muli bakyamu. Julie Muteesasira yava dda nga muli wa bisiyaga yava dda ng'akukuta yava dda ng'atiginya abawala era waliwo omuwala Makerere gwe bayita Rania gwe yanonanga ku ssomero buli lunaku buli kawungeezi nga mpiikinga n'amutwala mu hotel ne balya ebisiyaga. Julie okugenda mu America n'asalawo okusuula abaana be ababiri baalina mu Pastor Stephen Muteesasira akabonero akakulagira ddala nti yali anoonya ssanyu lye yali agenda mu kintu kyategeera ng'ino lifestyle y'okulabirira abaana n'okumuyita emiryango si bulamu bwe n'asalawo n'agenda mu America gye kiri ekyere okukola ky'oyagala era wenjogerera bye ekidaala alina gwakubye empeta n'ebyenda ne bimwetokota. Bw'olabanga ebifaananyi bya Julie ebyo biri mu kutambula lifestyle ye ebadde yakyuka nnyo. Yambala mpale takyakkiriza kwambala kiteeteeyo oba ki yabeera mu mpale kwegamba yeeyisiza ddala kisajja kwegamba bambi ye Julie ennaku zino abadde yatusala amagenda n'amadda era nga mu bufumbo bwabwe buno Julie ye musajja yagenda okubasa eggwanga aduumira yawasizza oli munno omulala afumbiddwa bufumbirwa ye Julie yakoze ki yawasizza naye nga ekibuuzo kiri kimu nti Julie Muteesasira sooka olowooze ku bawagizi bo obuyimba bwe wakola ng'oyimba ennyimba eziryowa emyoyo paata ezo ogenda zikola otya obadde okimanyi nti ennyimba zo tuzisinzizaako obadde okimanyi nti ennyimba zo zituzza emitima obadde okimanyi nti ennyimba zo zitukaabya nga tosinza obadde okimanyi nti ennyimba zo zikozesebwa mu makanisa okunoonya mwoyo mutukuvu sooka weebuze ogenda abantu kubagamba otya amanya bampita yeekolera.